Nkulamusizza mukwano gwange olwaleero ndi wano ne musawo John. Olwaleero ng'omusawo w'ayagala okugamba nti assannya essira ku bintu bino wammanga. Nga w'oli omulwadde weerabira emirimu, galamirako wansi, ndaba ku TV era olye bulungi. Era obiddemu nti wano emmere y'eddwaliro ewooma singa ewalala. Naye era gundi tolindirira mukyomo. Okuwummula kikulu nnyo ddala era ng'eddagala ly'onywa. Suuka bulungi era mu bwangu ddala omusawo w'ojjoola.